Waliwo munnaffe eyabuuzizza nti njawula ntya ebisoko n'engero oba ebisoko n'engero byawukana bitya? Kakati okusooka byonna ebisoko n'engero nja kubategeeza nti bifaananyi enva endiirwa. Wano mu Buganda omukyala yenna Omuganda bw'afumba emmere ayinza okuteekako enva endiirwa kubanga enva endiirwa zigoberera enva endala eziba zifumbiddwa. Ebintu eby'engeri eyo biba bya bulombolombo bwa mu kiyungu. Kale enva nga ejjobyo, nakati, ebbuga, ensugga n'ebirala by'olowoozaako bye soogedde wano biteekebwa ku mmere. Bigoberera bugoberezi nti bw'oba oyogera emboozi oyinza okuteekamu ekisoko oba oyinza okuteekamu olugero. Ebisoko bye bigambo ebipime oba ebitonotono ebikozesebwa mu mboozi naye nga birina amakulu ameekusifu. Okugeza, nnyinza okugamba nti enkuba olwakedde naffe ne tutandika okusimba kasooli anti ne tutambula ne tudda ewaffe. Okusimba kasooli ekyo kiba kisoko. Ate nga engero ze njogera ezisobola okuba ennyimpimpi oba empanvu naye nga zirina amakulu ag'ebuziba n'ag'okumpimpi oba ag'okungulu. Newankubadde zo engero tulinamu engero ze tuyita ensonge n'engero empanvu. Engero ensonge zeezo ez'amakulu ameekusifu naye nga mwana wattu bw'olugera luba n'ekitundu ebiseera ebisinga olugero luba n'ekitundu ekisooka n'ekyokubiri olugero olusonge. Okugeza nga olugero oli lwe yabadde yeebuuzaako ssekawuka kaali kakulumye, olwo olugero olwo lumu ku ngero ensonge. Lugamba nti ssekawuka kaali kakulumye bw'okalaba okatta. Ssekamuli kansaze nga ggwe okagogompudde ndowooza oziwulira nti zo zirina ebitundu ekisooka n'ekyokubiri ate ezimu ziwanvuwa ne ziba n'ebitundu ebiwerako. Ng'oli bw'agamba nti ndifa n'agange omukadde ku nsogasoga. Kati olwo luba teruwedde eyo, luggwayo nti lwabala ebibajjo lwe gakeewa. Ekyo kitundu kiraba kyakusatu naye oluusi abasinga bazikomyawo kuba babeera tebamanyi bwe ziggwayo. Ezo z'engero ensonge. Engero ze njogeddeko endala ezitali nnyimpi empanvu ennyo ezo tuziyita enfumo. Enfumo bwe lubeera lumu luyitibwa olufumo. Nga bw'onoonyumya olufumo lwa Kintu n'Ennambi. Olwatuuka nga wabaawo omusajja Kintu ng'agenda ewaggulu ng'agoberera mukyala we Nnambi, ezo ziyitibwa enfumo. Era okuzinyumya tukuyita okufuma. Ate ziri engero ennyimpi okuzoogera tukuyita kusonga. Engero ensonge n'engero enfumo. Enjawulo y'ebyo tewaliiwo kisingako awo kiyinza kunnyonnyola ebyo. Mu bufunze ebisoko ziba njogera nnyimpimpi ezikozesebwa okusalako n'engero nazo zikozesebwa okusalako olw'okuba nti ziwa amakulu ag'ebuziba. Ebisoko bifunza nnyo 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 mu mboozi bw'oba onyumya. Oyinza okuba nga eyandyogedde ebigambo ebingi okozesa kimu oba bibiri n'ofunza. Ti gye twakyadde twalidde omutaka ow'enjovu, ow'enjovu baba bategeeza omukalo gw'ennyama kubanga ow'enjovu akulira ekika ky'enjovu ye mukalo obutaka bwe buli kambugu. Kale ow'enjovu gwe boogerako baba bategeeza omukalo gw'ennyama. Kale olaba bw'oba osazeeko ge makulu, birina amakulu mangi ate nabyo bingi nnyo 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 nnyo. Bigenderere ojja kubitegeera mpola mpola. Kyenva mbakubiriza nno nti mulina okugula ebitabo bye tuwandiika kubanga olumu naffe tutwala omutawaana kuba twerekereza obudde
ensimbi okubawandiikira ebintu ebifaananako bwe bityo nga tulowooza nti bijja kubagasa n'okubayamba mumanye era mutegeere olulimi lwammwe. Kati bwe mutawagira te ne mubeera eyo mu kibululu ng'ekyabalongo, kitukosa era kitukola bubi. So buli kimu tekisobola kuggweera ku ssimu. Okubuuza kulungi naye n'ebitabo mubigule, ebitabo ebiwandiikibwa mugule. Ebitabo temujja kwejjusa, mujja kuyiga era mujja kumanya. Ekitabo nga kino Olulasanga eki kya mitwalo 10 gyokka bwe giti, kwata mu nsawo naawe okigule obeere nga obyesomerako, okenkuke omanye otegeere olulimi lwo, ate era oyigize n'abaana bo olulimi lwabwe era baagazise olulimi, kubanga olulimi ly'eggwanga.